Bukonsati bw'akasomero k'e Busaabala obuganye, naye manya obuwagizi bwongera kweyongera. Jjajja lwaki tokkuta? Olikoma ddi okutukankabula? Soowa kyetula nga bwe tuli abazzukulu. Gwe kyokka mu kifo ky'okutuwa ebigagu, owawulanze kutuswanyula faalu n'evuga gy'obeera twafuuka nte. Oyina n'embwaza z'ebitanga z'owendula tuganjabula nga bw'otuduulira mbu kati tweba ku tulo. Abalya ennyama enjeru beemulugunya, kamulali waabwe omujaajamya, omutukubanga mu maaso ne mu nnyindo okutusosomola. Ffe tetuli biyenje okutufuuyira dduumu olimba, tetuli bizimbe okutumetta langi ojooga, ze binnyiyo ebibyo kwegayiridde tuviire. Ogira oseka balikulaba nakagugu ku mugongo. Jjajja mwami yantabula oli asesa, yayagala otugulira ennyama ate yeekaza, mu bijanjaalo mulimu kawukuumi. N'embwa z'ayina ez'ebitanga zaamulema okuteeka ku njegere, zeetala emisana n'ekiro nga ziruma abantu. Loodi Meeya yali akyewozaako ne zimubaka entwingiri, bambi n'akaaba nga maguja gye bakubye oguyinja. Mwe kyokka mu kifo ky'okumusaasira mwamukolamu bukozi bulango nga buli gy'oyita wuwi